Salina Sif, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebali nyo kumanga mungu wili mkutugunu kwa Uganda Lifestyle. Chemuko la chabei chateno, mwebali aba subscribinga, aba likinga, aba commentinga, chemuko la mwaba singa. Hai mwebali nyo, aba genzi masu nyo kumanga mutambula ne Lifestyle Media, yonaje mugenzi, iwa mkuba cheyo mbalaba, songa bazi kwa sakanya bulungi nyo. Kale, kakati, waluwa doctor akwatidwa. Ngono alimu kukuta atunda mwana wabula nga mutunza munansi w'eggwanga eria South Sudan nga kitebereza okuba nti babadde bamutunda nga agenda kusaddaakibwa era Dokiton ye kakati ali mabega wa mitayimbwa ne banna abalala badde mu lukwe binono byonna saidi za wali ekitebi na lukolongo actually area yabamanyiwo ku hotel ya kuwa ku motel ya Star Royal Motel bano bakwatiddwa Dr. Gerard Akankwasa onono yakwatiddwa n'abalala okuli Christine Nambi ku certain pozi Christine Nambi ne Dr. Akankwasa be bakwatiddwa lubona bano nga babadde mu lukwe bateekateeka okuguza Monica Akero omwana Monica Akero munansi w'eggwanga eria South Sudan kwa gamu Sudani ngando zinjogere nyangu Monica Akero ye yabadde ready okubanga agula omwana ali wakati w'emyezi ebiri n'esatu nga mugula ku Dr. Gerard Akankwasa yakoze olukwe n'omukyala Christine Nambi basolo anone w'ekitende basolo okubanga atempozi bafuna omwana bamukukuse bamutwale bamuguze Monica Akero olona solo kubanga nanga basasula kasimbi akabadde kawerera ddala era okusinzira ku police batu nyinji ne batugamba nti Dokitono Akankwasa Gerard yabadde agaba obukadde abiri ku mwana oyo oba yadde agenda mugula obukadde abiri obwa Uganda obukadde abiri obwa Uganda wabula mukulondola kubanga bagenze ne babalonda ne balinya kagere kagere kalino babazudde batya bano police yatemezeddwa ko omutuzo omu gwe basoso kubanga babuzaako ngawo munajja ne muza naye osobola okutufuna eyo mwana myezi ebiri ku esatu kaba buzo mwana waki ndoze bamubuliddemu nalabanga si mu mativu kwe kutemya ku police naba naye abantu mukwataganire police mukwatagane naba ku madembe kugamba singo boli awo yadde mu nechi timatima nga takwatagana police yali bewamanyi naye yafudde naga ni lwaki abantu bano bagala ekintu west kugaya yakoze intelligence inungi naso okubanga teweza police ne balondola abantu bano kiki ekigenda maso bagenza okukizuula nga bali mu lukwe lwakwagala kubanga bafuna omwana myezi esatu kw'ebiri basobola okubanga omuguza Monica Akero banono diru yabadde isemu era basangiddwa n'omwana emyezi esatu kw'ebiri nga bwe babadde bagenda maaso n'okubanga bakiteekateeka era bwe bamufunye wano ku Star Royal Motel bwe bageze maaso n'okubanga basisinkane na lukolongo basobola okubanga ate mpozi bakutula diru yaabwe polisi wano yabakabidde wao yabakwatidde ukaba kirala naye nakyo kitegeeza kyekimu polisi yabakwatidde ne basobola okubanga ate mpozi baba buza baba soya akana na akatano omwana badde mutwala wa mwagala waki nebirabyo byonna okumanya diru yabadde ngeri dan obanga buli kimu kyabadde kiwedde babadde obukadde abiri nga wabulina mukash nga buli mukash obukadde abiri nga webuli era polisi yakwataganye ekitongole ekya Make a Child Smile Uganda ekitongole kye kino ali neddembe ly'abaana baakutte obukadde abiri mukash nga webuli ne bagenda okulondola bano gyadde batuukira nga waliyo ensimbi endala obukadde nkaaga mu buna nga nazo ziyakwegamba nga ze zabadde ziteekeddwa ndozi okutambuza omwana okusasulako bano kosa ate mpozi n'ebirala ebyadde bigenda okubanga bikolebwa era ng'omwana kitebeeza nti yabadde agenda kutwalibwa e South Sudan era ng'emmotoka bbiri zadde zipaakinze okuli nuwa namba UBG 483F ku certain pozi n'ekika kya Wish Toyota namba UBG 1017D zino kitebeeza nti zadde zigenda kusimbula direct paka South Sudan gye basange Monica Akero olondo bamwe maali ye basobole kubanga beeyongerayo era kitebeeza nti omukyalo ono beebuza kiki kyadayagaza omwana omuna Uganda
Chichi ya dagazo mwano emyezi ebiri kwesatu. Chite ebedezebwa nti ono yandeba abadde agenda musaddaka. Chonna kyekyagenda omusaddakira Katonda yakimanyi. Naye bambi polisi yakoze ekisoboka omwana n'ataasibwa ku certain mpozi n'embeera eyo nebanga teyabaddewo. Kale nno polisi yakoze omulimu ogw'amanyi era tugyebaza okuba nti munnaye yalwanye nebanga teyasobodde kubanga ekkiriza abantu abo kubanga bakola ekikolwa ekiringa ekyo ekyettemu. Weewuunya South Sudan ebintu nga bino kubanga gye biri. Kubanga mudaye munayuganda kizibu nnyo. Munasi gwange lya South Sudan kubanga waliwo betumanyi nti bano abba omwana olw'okuba nti yalimba bba olubuto, abba omwana olw'okuba nti yagala mwana. Sisubira nti omusudani ayinza okwegomba omwana omunayuganda olw'ensonga nti tetufaanagana. Tetufaanaganira ko ddala bo embeera zaabwe muziraba ndala kala ekikula. Kakati tuzanga nti omwana omunayuganda omusudani ayinza omwegomba omubba oba okumutwala abeere naye kiba kizibu. So nga ate ne wa munayuganda kizibu okufuna omwana omusudani. Kakati wano we waba ogedde ku ky'okusaddaaka toyinza kibuusa maaso kubanga weewuunya enkolagana eriwo n'omuntu kyayinza okwagaza omunayuganda nga munansi wa ggwanga lya South Sudan. Kale si birungi naye nga waakiri kale poliisi yeebala okubanga yakoze omulimu ogwo. Naye ba dokita mpulira nnyo nga baboogerako batunda abantu, batunda abaana, bakyusa organize, bazitunda. Engombo mpulidde bangi nga bagiyimba naye ba doctors banaitu bere professional. Ekintu kyemukola si kirungi, ekintu kyemukola kya bulabe, ekintu kyemukola kya butemu. Mugenda kuleeta obuzibu mu nsi, mutoka okubanga tempo zimwevu meggwanga lya mwe naye ate ng'oluusi mweke nnyini mwabasodde okubanga muleeta obuzibu. Kale twetereze bade buli omu yetereze mu kitundu wali mu kifo wali mu mulimu gwakola kubanga oluusi fe abaleetera obuzibu wafe abaleetera obuzibu ne tunenya gavumenti kuba ne tunenya abantu abatwetolodde ze salina sifa kumata kumiapeera. Kakati munaye Vincent Segawa ne munne Abdurahim Mugerwa ngonono omuto wa Paul Kafeero balomboze bye basanga mu kkomera bikaabya amaziga era bangi ababaddewo baayozeza ku munye ennaku gye baalabira mu kkomera okutuusa okuba we babateredde. So nga te ye Palaso yeganye ebyokwagala Sasha Brighton agambye ebyo sibiriimu era simwagalangako. Kakati mujjukira bulungi nnyo oba mukimanyi bulungi nnyo nti Lukumani Segawa oba yali Vincent Segawa yateereddwa oluvannyuma lw'ebbanga lya wiki nga ssatu nga talabikako nga tamanyi naye gy'ali wabula nga naye alaba bulayi bigenda mu maaso. Era ono mu kunnyonyo yagambye nti baali mu muzikiti nga bagenda mu maaso n'okuba nga basoma ye n'abalala abasiraamu ku certain mpozi ne yali omusomesa waabwe eyategerekese kube gwe yatugambye nti ye Nsubuga Yasin Sheikh oba Sheikh Nsubuga Yasin n'agamba nti bano baabasalako oba baabazingiza ne basalako ekikomera ne bajja ne babakwata ne babateekako obukookolo naye batwala gye babatwala gye batamanya baategeera nkeera nti bali mbuya nga bakola statements ez'enjawulo ze bali babajjako. Era ono agamba nti mu mbeera eyo babateeka mu kifo nga kirimu enzikiza tosobola kumanya budde oba buzibye oba bukedde oba saameka oba saameka. Kino okirabira ku mmere nti bano balese mmere n'omanya nti yaka budde bwe buti, balese mmere n'omanya nti budde bwe buti naye nga bo tebamanya nti buno obudde oba buli bwe buti oba buno obudde ziri saawa bwe ziti. Kakati mu mbeera eyo bagamba nti bye baayitamu mu bunnyogovu obutiti n'embeera gye baayitamu ey'ekizikiza baalaba ennaku gye baali tebalabangako era mu misango gye baabateekako oba gye baabavunaana baabagamba nti batuju. Era omukulu n'atugamba nti baabakwata n'abalala 69 era n'agamba nti sijja kwogera nnyo ku nsonga zino olw'ensonga nti bannange abasinga tebannavaayo era twagala nabo munaye batebe kubanga tebalina musango. Emisango gye bakijweteekako actually ekigambo kujweteeka nti babateekako emisango gye batalina era gye batakolanga era gye batalinaako na kumanya nti emisango egyo obutuju bo tebalowooza ye agambye nti simanyi era mbadde sikimanyi nti obusiraamu bw'osiramu kuba oziza musango era n'agamba nti ate ayongedde kunywera
Taina chati de era agenda kongera kusinza Allah we nokubanga tempo zi agoberera edini y'obusilamu naye atidde nnyo okuba nti omuntu wasilamuka ate abafuuse mutuju abafuuse muntu wa bulabe banono baba kwatira ku muzikiti gwa makazi mosque bombo ekibaba yolera era sega wagamba nti mbutufu we baba teke mbuya batu kokubanga tibalina kibamanyi kigenda maaso tibalina muntu gwawakiza kwogera naye okuja okuba nti babasuirayo emmere ne batambula ne bagenda n'okubaako bye babuuza bye batamanyiko bye batalinako mutwe na mugulu. Era agamba nti Katonda mulungi nnyo eyasobozesa okubanga tuvaayo kubanga munnange twadde tulina musango ebyebisangosango bye batuteekako tetubimanyi. Era yebaziza abantu ab'enjawulo abaalwanyi nnyo okubanga tempezi bayimbulwa abaasaba edduwa abaakoze kyonna kye bakoze n'abo munaye abaasekeeteredde embeera yagambye aza sibalinako buzibu tebamanyi kye bakola. Yebaziza mukyalo we Zaituni Naluoga kwa sante ni Halima Nsubuga ngunondo ni mchala wa Sheikh Nsubuga na gama wako ze daru mlimo kwa amanyi nyo songa atene Abdurrahim Mugirwa ononga mtuwa po ukafelo ono na ye yabade yomu kwa abo abagenzi masu nukuanga kwa atiwa nenga na ye ya imbu dua ilabu atio na ye kakati aliabutala kari nubana wakulu bafude juki na njivude kao bafa wene mamubika gamba afude na ye mitufu chidi nti ya dita nao kubanga fa waliwo embeera eriwo kubanga baamukwata n'abantu ab'enjawulo naye okusinza ku yatubuulira gamenti ekimu ku yusinga okumuluma be baana baabwe be baagenda maaso n'okubanga atempo zibabajjako jukira nti bano baabasanga n'abaana ab'enjawulo era bano baagamba baabateekako emusango okuba nti no baleka bayirina kyamanyi ky'okukusa abaana n'okubanga atempo zibateekamu embeera endala kakati bino byonna gamba nti mbutufu tebalina kibamanyi tetumanyi gye bali tetumanyi bibakwatako kitulumanyi okubanga abaana bafaawo waakiri baali badde nga babata obanya bakomye okubanga baali batugambye nti bagenda bazza waabwe n'ate kyaka si bwe kyakolebwa. Kale nno byebyo ebiri ku Vincent oba Lukumani Segawa omuyimbi yali omuyimbi wa Kadongo Kamu. Wakati nga vuddeyo Palaso ono mto wa Kamiliyoni avuddeyo ne yeegaana ebyokuba nti alina enkolagana ey'enjawulo oba enkola ey'okwagalana ne Sasha Brighton. Sasha Brighton amanya ge yenna nozi Joelia. Ennaku zino batambula nnyo bwa babiri oba batambula nnyo babiri wano ne wali ekiro emisana ku makya bwegabalabibwako nnyo bonna era abamu ne batandika bijweteka nti bano bandi babaleka beekwasaganyiza oba beeyagala naye Palaso avuddeyo n'agamba no zisaagala Sasha Brighton wabula mbeera naye kubanga tulina music programs tulina project ze tukolako eza music nagamba ateze wange waliyo studio woba omulabye nga ze wange manya aze mu studio so tolowooza nti abazze kukyalira Palaso baki n'ekyokubiri nti omukyala ono mukyala mukozi muwulize amwagala nnyo era amuwuliramu emirembe so byonna abikola ku lwakuba nti mukyala mulungi naye si kuba nti amwagala mu byokuba nti love wabula olw'okuwagala kwokukola olw'embeera ze ng'era omuntu yena wona amwagalako kugamba ebitendo bye kuga gundi wa mpisa gundi afaayo gundi ayagala kyakola gundi mukozi mumalirivu ebintu ebityo naye agambye ey'okwagala Sasha Brighton no Sasha Brighton mujjukira nti muna ebintu byasembayo kubanga abeeramu ebyokwagala yalina eyabatisyonga ebintu nebitatambula birungi byagwera in tears kakati aliawo taina agamba naye nga embeera yeyeriwo mwe bali kubanga mugoberera zesalina sifa kumata kumi na mbeera.